Aba famile y'omugenzi Sali Raphael Kuchalo Kakondo Mumuluka gwe Kirumba Mukalisi Zorul mu district ye Kyotera biba kiguddeko muwala wabwe ate omuzukulu Makagano bwatekedde enju ye kijja neteta. Okusinzira ku batuuze bategeezezza ng'ono bwe yazze ne baganda be okuva e Kampala nga beefudde abakubiddwako emizimu ne balagira ababadde mu nju okujaamuka n'ekyaddiridde kugiteekera muliro. Ati dakika yemu n'esinuri yayisenga tubeera wano obabawuza nti mukambwe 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 yali nnyo omwana si bituufu era ntera okubeerawo wano mu nsonga zonna ezibaawo kitange n'essali baali ba mukago nnyo nga ba mukwano. Abamu ku batuuze nga bakulembeddwamu omusomesa w'ekereziya ye Kakondo Yola Mukibirige bagamba nti omuwala ono yandibanga omutwe guliko ekikyamu ng'asaana kkeberebwa kubanga ze yekola obusolosolo. Wabula bano obuzibu bautadde ku bantu abeeyitiriza okweraguuliriza mu kitundu kyabwe nga kino kibaviirako okwekola ebitasaana. Tuliko abantu bannange buli kyoguliddwako ogenda okweraguza n'ogulwako kano n'ogenda nekweraguza bino abazadde bandibadde abaana bababuulirira naye nibababuulirira kwegatu obuulirirako ekimala kubanga abaana bafuuka bisolo. Ye Richard Sali ng'ono ye musika atubuulidde nti amawulire g'okwokya ennyumba gaamusanze wala nnyo kwe kusalawo okutuuka mu kifo kino wabula ategeezezza nga bwe bafiiriddwa ebintu ebiwerako muno nga mwe muli n'ensimbi enkalu n'asaba amateeka gamulamule. Wabula ono era ategeezezza ng'abantu mu famire bwe batayagala kukola ng'ebiseera ebisinga babimalira mu kweraguuliriza. Yagenda kukola kyasobola neninnya nenvaayo ne nzija e Kampala neninnya natuuse saawa nnyo ogw'ekiro nensinga nange ennyumba agyokezza nga n'abantu ababeera wakati balina we bagenda kukola ki kusula. Byonna byonna ng'ebintu biyidde omwana yaddemu n'emiliyoni nnya ezo ziyidde byonna tewali muntu yasigazizza kantu konna byonna byonna byasaanyeewo. Omuntu bw'okola ku kyalo n'olabika ng'ositusemu kiraga nti bo balaba nti oyo alina magiini buli akola ku kyalo nti oyo alina magiini kati ne babuzaabuza abantu ekintu ekifaanana bwe kiti. Ye Nakanjako Kate agambibwa okwokya ennyumba eno tumusanze ku poliisi e Kalisizo n'ategeeza nga bw'atalina kyamanyi ku byonna ebyabaddewo wabula nti gw'abadde muzimu. Ssentebe w'ekyalo kino Dewo Muwonga agambye nti omuwala ono aludde ng'atawaanyizibwa obulwadde bw'omutwe nga gulabika gwattuse. Ono era asabye abasajja naddala abalina abakyala abangi okulaba nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Mu nsonga z'amaka zeetaaga okuba nga muwuliziganya. Oba olina abakyala babiri oba basatu naye nga ggwe ssemaka beera ssemaka ate kubiira okulongoosa amaka ago gonna kubanga ssemaka wa bakyala bangiko naye ng'omusajja olina okuyimirira. Poliisi ye Kalisizo ng'ekulembeddwamu akola kunoonyereza ku buzzi bw'emisango Ankunda Hasfa edduse zambiro n'ekwata omuwala ono n'emuteeka mu kadduukulu kaayo nga bwegenda mu maaso okukumaakuma batuuze era omwogezi wa poliisi mu bbendobendo ly'e Masaka Kasirye Twaha akakasizza okukwatibwa kwa Nakanjako wabula baakunoonyereza ekyaviiriddeko okukola ekikolwa kino. Tino twagifunye nga tugijja ku nannyini nnyumba eno oba maama w'omuto ayitibwa Nakabubi Annette era yatuletedde ripooti ku poliisi yaffe. Abalala abaamulabye kubaddeko ne muganda we oba sisita we
ayitibwa Nakabubi Aneti ngono yamulabide ddala ngakola ekikolwa ekyokwokya ennyumba eno. Tusobodde omukwata era tuli naye mu kaddukulu kaffe wano ekalisizo nga n'okunoonyeza okugenda maaso.